Tamale mirundi junior ono nga social media blogger avuddeyo n'ategeeza nga bw'oyo omwetegefu okugenda mu bikolwa eby'ekikulu n'omukyala amanyikiddwa nga Zari Hassan oba Zari the Boss Lady. Ono nno Tamale mirundi junior ng'ono nno blogger yavuddeyo n'alaga okwagala kwe nga bw'ayagala to be involved romantically n'omukyala socialite and influencer amanyikiddwa nga Zari Hassan. Bino nno Tamale mirundi junior okubyogera yabadde aliko interview emujyali okukola ku channel ya YouTube era n'ategeeza nti Zari ye mukazi gw'atunuulidde era gw'alaba eyandibadde patanaawe. Ono nno yategeezezza nti ekyokuba nti competition nnyingi ne Shakib tekimukwatako wabula ye mwetegefu okubeera ng'ali mu bulamu bwa Zari. Era mirundi yategeezezza nti ye yagwanidde okubeera ne Zari, mukyala ali attractive, ayina kasimayiro newankubadde ayina abantu bangi ba entertaining nga kuno kuliko Shakib. Naye wabula ye takiinaamu buzibu ekyo. Era ono yayongedde okutegeeza nti mwetegefu. Kinajjukirwa nti Mirundi Junior abaddeko ne history ey'okubeerako n'abakazi abamusingako emyaka nga kuno nno kuliko Don Zera. Era nga bano gye buvuddeko balina connection ey'enjawulo wabula connection eno yalemerebwa oba yalemesebwa taata wa Mirundi Junior oluvannyuma lw'okumugamba mutabani we nti relationship eyo eyina okuggwaawo oba taata we olwabiyingiramu relationship eyo neggwaawo. Kati Mirundi Junior avuddeyo n'alaga nga bw'ali omwetegefu okulabika nti ayagala okubeera ne Zari nga muninkini we. Nyongera okujjukiza nti subscribinga, likinga, sharinga, commentinga, teekako notification bell osobole okulabika nti ofuna okutegeezebwako buli lw'oteekayo video endala. Musibe bulungi, mwerawa.